Uganda yawangudde emidaali esatu mu mpaka za Africa ez'okuwuga ez'abato eza Kana Africa Junior Swimming Championship ez'omwedi ogw'13 ezaakomekezeddwa ku weekend ewedde mu kibuga Tunisia kya Tunisia. Ku midaali esatu Uganda gye yawangudde yamalidde mu kifo kya kuna emabega South Africa, Misiri ne Namibia nga leero. Ttiimu ekulisiddwa Minisita Mbesi ow'ebyemisanyo Charles Bakabulindi n'omuwandiisi w'akakiiko akafuga ebina by'emisanyo byonna mu ggwanga aka NCS Dr. Patrick Ogwelo ku Kimu Restaurant e Lugogo. Twagala okupromotinga ebyemizanyo tulina kutandikira mu baana n'okubamotivate tubale twaniriza ekintu which is very good. Ne twagala n'abaana abato kati abasigaddeyo balabire ku bannaabo abato nti bwe bakola obulungi gavumenti nabo ebafaako. Tugenda kuba tubuildinga tulale bafune kochi. We also hope for facilities, maybe they will get support, nutrition, science, labor coaches, but to get a master feature swimming in Burundi. Emidaali gya Uganda esatu okubadde gya zaabu ebiri n'ogwa ffeeza gumu gyonna gyawanguddwa Kirabo Namutebi mu mitendera esatu okuli ogwa breaststroke mu mita 5, freestyle mita 5, wamu n'ogwa backstroke mita 5. I generally think to get to such a level you have to really sacrifice a lot, because if you really want something you do whatever it takes to get it. As someone your time mu sport yenu nabawuza abalala basamu naye ali very very dedicated yasalawo nti eno primary sport ye ajuwa obudde bungi nnyo training emirundi mukaga mu wiiki. Abazzi bagoberera Namutebi bayinza obuteewuunya bwanguzi bwe yatuuseeko olw'ensonga ava mu famire ya byamisannyo nga maama we Hadija Namanda ye pulezidenti w'ekibiina ekiddukanya omusannyo gwa volleyball mu ggwanga ekya Uganda Volleyball Federation nga muwala we yamutandisa mangu ebyemisannyo. Bombi bwe nabazaala nga bagala nnyo amazzi baali banyumirwa nnyo essaawa y'okunaaba, so ne ngamba lwaki mbantawana nabo. Bwe baali nga bali bato nga ngenda nabo mu mazzi, bwe nyingira pool nga mbeeramu nabo, so ne tubeeramu nga tuwuga ne tuwuga. Mu musanyo guno ogw'okuwuga ebiseera ebisinga kibeera kyetaaga omuzadde okukwata mu nsawo okusasulira omwana we okwetaba mu mpaka ez'enjawulo olw'okuba ekibiina kibeera tekirina ssente era Namanda y'omu kubayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi kuba alina abaana babiri abawuga Namutebi ne mukulu w'omulenzi Tendo Mukalazi. Kiri very expensive kubanga buli trip doesn't cost you less than $1,500 or $2,000. So obeera n'ababiri ezo ziba zigenda 13 oba 4. So it's an expensive sport but a worthwhile investment kubanga olaba nti values za sports omuntu aba ziina babeera bakola nnyo, they work so hard. Ku myaka 14 Namutebi gy'alina omutendesi we Kabogosa wamu ne maama we Namanda balina essuubi nti Namutebi asobola okuyitamu okukiikirira eggwanga misano ky'Olympics omwaka ogujja mu kibuga kyo ekya Japan. Alina future y'amaanyi nnyo. Mulaba ku continental events nyingi including Olympics which is the peak of all. Ntunina future ya Kirabo ndaba nti ensi egendereze kubanga aina zeal, aina drive, aina determination era nkiwa kubanga eritali lya wala ajja kubanga akompitinga favorably era n'emidaali ajja kutandika okugireeta ku international level. Namutebi azawangula n'engule ez'enjawulo ng'alina engule za USPA ez'omuwuzi w'omwaka emyaka esatu egy'omuddinganwa 2016, 2017 ne 2018.